Obubbi bufuuse obubbi ate naddala mu kaseera kano abantu COVID-19 abayisizaawo bubi kati ne baresultinga ku kubeera nga babba. Obubbi bufuuse obubbi. Abantu bamaze okubeera nga babbira mannya gaabwe babategedde mbugundi mubbi gundi mubbi gundi mubbi. Kati ate engeri gye twaggiddwa emitimbagano batandise okubeera nga babbirako ne mannya g'abantu abalala. Amakulu mu kyo oyo noonya erinnya lyo limazeeyo owulira nga erinnya lyo terikyasobola n'okubeerako n'omu gwe libba. Kati otandise okubeera ng'obbira mannya g'omuntu omulala. Remi Pino yagizeemu okubeera nga akigwako wali nunkoledde story nnyingi nnyo ezikwasaganya ku ngeri nga zino olw'ensonga olwaleero balimbidde mu linnya lya Remi P olw'ensonga abantu bangi abamwagala, abantu bangi abamukkiriza, abantu bangi abamufollowinga. Naye omulundi omulala ojja kugamba munira ebyo bisitore bya Remi P nze simwagala tebindya biki oba biki. Naye omuntu omulala agenda kugira mu linnya lya celebrity wo gw'oyagala oba Rema Namakula oba Zari Hassan. Ate Zari Hassan tukoze nnyingi nnyo. Mukyala wattu avuddeyo emirundi n'emirundi okubeera nga abategeeza bannanga oyo sinze nze sisaba ssente sitwala abantu beeru sifunye abantu mirimu sikola mu forex exchange n'ebisigadde ng'ebyo naye abantu nga tebawulira. Remi P akiguddeko. Actually even sinazali yekka. Olaba baferera mu linnya lya Bobi Wine waliwo bulijjo post etambula ng'oli ali mugamba abantu engeri basobola okuŋŋaanya ssente simanya bikoze bitya. Bobi Wine naye kennyini n'avaayo n'ategeeza abantu bannange nabagamba musobole okubeera nga mweyiya mwetetenkanya naye si mu ngeri efaanaganako bw'etyo. Saagala ate muntu aveeyo abeere nga yeeyiza mu linnya lyange oba nga yeeyiza mu banne okitegeera. So bantu bangi babbidde mannya ag'enjawulo naye ezo zonna screenshots z'oli mu kubeera ng'olaba muntu ali mu kubeera nga afera abantu. Nze simanyi ngeri ki gy'ontandikako kiringanga wano ko Max Media ndowooza mumanyi okumpuliranga ngamba bannange abagala okulanga nange osobola okumpulirako n'ennamba y'essimu naye ntikomekereza nnyo sometimes ngamba obeera omanyi ebintu ebirimu obufere tolanga nange eyo category esooka ey'okubiri ne ngamba bapasita ne bamashehi bambi temumpita kubeera nga temunkubira kubeera nga mbalanga. Mumanyi lwaki bamaseeka sebakkiriza kubeera nga mbalanga oba bapasita olw'ensonga agenda kugamba ngenda kusomera edduwa ogaggawale oba ngenda kusomera edduwa ofune passport oba ngenda kusomera edduwa bizinensi yekole ki etambule bulungi oba etitimuke. Naye kati gwe oŋŋamba otya munne ogenda kunsomera edduwa bizinensi yange etitimuke kyokka ate nga naawe eyiyo owetaaga muntu gikulangira oba muntegeera bulungi. Siri mu kuvoola kitiibwa ky'abapasita siri mu kuvoola kitiibwa ky'abashehi naye nze wano ku Max Media temumpulirangako nga nanga shehi n'omu okugjako oyo gwe ndibeera nanze ng'amaze okumunkakasa procedure entuufu gy'ayitamu nga si yeeno nze gye nsuubira eri mu mutwe kubanga bangi nnyo bankubira bapasita bangi nnyo bankubira bashehi ne baŋŋamba kusaba onnangeko nze ndi shehi nsoma edduwa ko nze edduwa gy'osoma yaki omuntu ng'aliko obulwadde musomera edduwa n'asobola okubeera nga asuuka omu bizinensi nga zeekutte nsobola okusomera edduwa ne zitandika okubeera nga zitambula simanya passport kufuna mirimu okitegeera. That means gw'oli well off towetaaga na kubeera ng'olangibwa kubanga obeera woze gye ndi nkulange that means naawe weetaagayo kyaka shehi omu agenda akusomera edduwa bizinensi yetambula oba omulimu gw'okwasaganya ogw'okusoma edduwa gutambule abantu bajje bangi gy'oli okitegeera. Kati gw'obeera tusobola kwesomera dduwa bantu bangi kujja gy'oli oba pasita nga tusobola kwesabira ssaala bakiraaya nti oba endiga je zisabire mu kyakiyo that means naawe weetaaga obuyambi ate oŋŋamba otya mbu ogenawo obuyambi okitegeera. Naddala ebintu by'eddiini nze SMX saagala kubeera nga mbigendamu nnyo kubanga munnange buli omu eddiini agitegeera kitono naye nze bwentyo bwenkitegeera okuggyako seeka waanaavaayo bapasita n'agamba manyi SMX kwata miliyoni 3 zineno just zaakutegeeza abantu munyanze kineno kyenkola nze okitegeera awo njammanyi waayo ono mugagga seeka already alina ssente ze tayagala kubeera nga afera abantu kubajjamu ssente jammanyi ono pasita bambi already alina ssente ze tayagala abantu kubeera nga abajjamu ssente naye omuntu aza akugambye nina ekizibu kyange ekizibu ndi mwavu omulimu noonyeza gumbuze mpulira buli kimu kyesibye saba kunsabira ku ssaala oba nsaba kunsabira ku dduwa kubanga kituufu Katonda waliwo abantu beyasaaka ekisa kye nga basobola osabira omuntu n'asuukamu oba embeera neeterera oba bo nga bategerera nnyo bayibuli ng'asobola somera bayibuli noddamu omwoyo oba noddamu essuubi oba ng'asobola okusomera Qur'an ng'Oluwarabu alumanyi yes n'owulira mu kubanga Qur'an ddala n'owulira nga embeera ekyuseemu ekyo kyo kituufu si kigaana naye ate nze okujja okunsomera ali nosooka okuŋŋamba ndeetayo emitwalo 17 nga ne transport agenda okunzijayo nayo gye ngenda okuva okujja gy'oli ngenda mwewola ate nsabye emitwalo 17 sooka oleete emitwalo 3 engeri gwe gy'oyagala okukolera ku passport njagala oyagala mulimu ki njagala mulimu nga bansasula obukadde bunabuna ye kati nfunirayo emitwalo 76 gwe tolaba ng'ekyo kibeera kisusse. So
badde nkutegeeza ku bana ate abali mukubeera nga baferera mu linnya lya Remy P avuddeyo n'akuba screenshots ezo zonna n'abantu ab'enjawulo bazze nga afera ono wogenda ku Facebook page ojja laba nga afera mu linnya lya Remy P n'akwasaganya ebya live wire ne program esigadde omanyi she's a public figure mwana muwala eyakamala okubeera nga ayanjula mwana munne so ono n'abafeze mu ngeri nnyingi awoza mbu ngenda kufunira ssente otandikewo ndowooza ne landi yemu enfera yemu agamba munera ngenda kufunira ssente osobola okutandika business nakubira ebifaananyi by'abantu ab'enjawulo n'abikusindikira nga bakutte ssente n'akusindikira ebifaananyi by'ono olaba nno bali mu kubeera nga bafuna ssente olaba nno olumala n'omugamba nange nandiyagadde munange ntandikewo ka business sirina ssente noonya mulimu naye ompaayo akasente akatandika business sobola okutandika business nekusasula mpola ngenda kukola ntya nga kasooka osindikeyo 3,12 ezo za registration oba oluusi 5,12 akanya kimu muni ya secretary wange yakuregistarinze ngenda kuyamba abokaboka bendiregistarinze okitegera kati abantu bagenda bajjako emitwalo 5,12 gomanye olunaku wagirayo bantu nga 5 oba 3 buli lunaku nga sobola okwasa abantu 5 oba 3 omanyi sente z'abamu tabeera teyeetaaga nagira eyo omulimu gwe gubeera gufuuse office naye nga bambi mbasaba mmwe ba SMX Media Kings and Queens be basubscribers ba SMX Media temukkiriza kuferebwa mu ngeri efaanaganako bwetyo nkimanyi okuferebwa kwa bika bingi nyinza okujjayo kuno naye nange kenyini kamwa koogera SMX ne bajja banfera mu in one way or the other yes okuferebwa kwa bika bingi ate abantu babafera mu ngeri y'enjawulo naye atisti enfera gye tutegeddeko atisti yo tuleme kubeera nga tugigoberera bunze bampita Eddie Kenzo badde nina wensinaniddeko wano eno onawe emitwalo 2 awo nteekemu amafuta okitegera bantu bangi nnyo bakozesa amannya g'abacelebrity ab'enjawulo okubeera nga bafera abantu eb'enjawulo ekintu ekitali kirungi ekintu ekitali kituufu amanya endoboozi sigadde nze mu SMX representing straight out SMX Media obeera agadde story yange gyenkoze kansaba bambe subscribing ngano ku SMX Media tojja kubeera nga missing updates naddala nga zino SMX I sign out.